Wabaddewo katemba atali musasulire ku kyalo Nalusugga mu ggombolola y'e Busukuma mu munisipaali y'e Nansana. Abateebereza okuba ababbi bwe beekoze obusolosolo oluvannyuma lw'okubba mmotoka y'omutuuze nga bano kubaddeko ne difensi w'ekyalo kino. Abakwatiddwa kuliko Ziwa Lawrence, Kiza Livingstone ng'ono ye difensi w'ekyalo wamu ne Katerega Godwin abadde yakagattibwa mu bufumbo obutukuvu ne mukyala we Sabbiiti eyise kw'ossa n'omulala ategeerekeseko erya Kaweesa nga no babbye emmotoka ya Samuel Ssekamaanya omusuubuzi mu kitundu kino. Kigambibwa nti bano bazze batigomya abatuuze ng'abanyagako ebintu byabwe nga Ssekamaanya basuka ne bamubbako emmotoka ekika kya Kanta kw'ossa ebyuma ebikuba amazzi kyokka alabidde awo nga beerese bokka wakati mu kwogera ebitakwatagana. Difensi bw'abuuziddwa ekimubbisa atandise okwogera ebitakwatagana ng'ate ye Kaweesa azze mu kukoolobya nnyimba kyokka adde bakyali awo ne zeetamuko akaterega naye n'atandika okwogera ebitakwatagana ng'agamba nti yagulako pikipiki 300,000 era n'atandika okuginoonya ng'abatuuze bwe bamukuba olube. Mwebale kujja mwenna mwena olunaku lwaleero twagala tulabe mwana wani abba ente abba embuzi abba enkoko ate Waliwo omutuuze alumiriza difensi okumubbako ente ye nga baali bakwatagana bulungi naye n'amwesamba ng'abalala beekokodde obubbi obadde bususse mu kitundu kyabwe. Tukwatidde mu kikolwa ekyo mbamanyi abo naye livingi mwongerako obujulizi nti ddala abadde musajja mukozi ayunga omukwano ku baguzi b'ente n'atunda naye sitaani yamusinza amaanyi ate nabba eyange gwakoleganye naye emyaka 3. Nze Amudaani bamutema wampangalira katadde mu amazima obubbi obuli ku kyalo kuno butulinaanye n'owaffe naye bwe baba bakutte ababbi bano batuyambe ng'ate be bali ku bukiiko ekiri ewaffe Gita Nabutaka Makenke era biva ku bukiiko ku bukiiko bakyusa abakulembeze. Kiri mu kitundu kyaffe ky'ababbi ababbi babba emmotoka ne babba omwanyi ne babba omusajja bamubba nnyo ebyo byemanyi. Bavumirira ekya difensi waabwe okwenyigira mu bubbi so nga yandibadde abakuuma ne basaba bongerwe ku bukuumi. Ebyokwerinda kwaffe tewali byakwerinda ndowooza birinze kujja buzibu kubanga poliisi yali iriwo bagitwala. Difensi oyo icyo namwogerako icyo bamukoze kati kyasaanidde kubeera kubanga wetuviiridde mu kifo kino ng'abatuuze balinda poliisi ejja etwala ababbi bano. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.